ebyo byapa naye nga bwemanyi nti okujjamu emikono si kyangu. Ababaka bagindi bajja kuziba amaaso nti nazibya amaaso siraba. Abalala bagamba nti oba nasayini nze zisategedde. Bwe bityo naye ng'ekibuuzo ekyebuuzibwa, omubaka wa Paalamenti bw'abanga asayininga by'atategedde, kati abantu be tukulembera bwe banaakola ki? Ne rules eza procedure tezikkiriza kujjayo mukono. Ng'enjogera bwegamba nti ababaka beebeereremu nabo. Tulemati kugwa nnyo bubi wansi okulabika obubi. Naye nga senshebeera nzibu kubanga kuzaala mwana bakaluubirira ababaka basi tukabagwa kati ekyo kyali kituuza. Omuwendo n'ababaka y'ensonga enkulu esuubiddwa ku lunaku nga tuwunzika okunoonya emikono. Tukiwadde obudde buwanvu, teri ajja kugamba nti nno nze mwandekawo. Naye nga ekyo ndowooza kye kirindiriddwa okwanjulwa. Sirowooza nti kirungi okusuna ate nga bwe tusumulula. Kyonna kyonna kigenda kuteekebwa ku mmeeza mu lwatu, buli omu amanyike wajagwa wajava. Naye nga ababaka nsaba bonna bonna ababadde batugamba nti nno bajja ku State of Nation Address wabulewo kyonna ekyekwasibwa, nammwe abaterekeddwa eddala salaama 30 ababaka n'abali e Nairobi bonna babenga bakomyewo, ekintu kijje mu ddiiro. Tunoonya emikono egy'essalira gye 177 naye nga tunoonya emikono gya Paalamenti yonna. Ne bafuna emikono 2 oba 3 gijja kuba gigumiza motion yaffe. Ababaka abamu baagala kujja emikono gyabwe n'abalala bagenda kumwegattako. Tutambudde sitemulabakakati ate ekyo nakyo ababaka abatubeerere balambulukufu. Omubaka olondebwa wano ojja bw'omu oyingira geeti bw'omu, kubanga ateebereza Nampala wa NRM bwe yalambise nti naba NRM bayimiriza okusayininga, ababaka ba NRM bagenze mu maaso basayininze. Kakati awo kipya ki? Abo abandyagadde okusayininga kibeekwasa. Olwo bonna mbese naye muntu nga ggwe nange, kati bwagwa mu kinnya nga nawe ogwamu. Bwagamba nti naye azibye amaaso takyalaba nga nawo ogamba nti nambese yazibye amaaso nange siirabe. Kati buli mubaka anoonya nkuba gyakikwatamu. Ebyo byonna byonna bajja kubyogera kubanga ye Katemba bulijjo awerekera Sensha. Sensha aba muzibu okuzaala n'omukasuka wali, era ababaka bagumye emikono, bagumye omugongo, banyweze kantoloozi tabakuga mu kaseera kano. Kyekyo kye mbasaba. Tenga position ya NRM egambe kamasooka bakole consultations then baluke babaddire ne position y'ekibiina okumaliza wano. Okuŋŋaanya emikono kw'okugendagendera ddala mu maaso, tewali agenda kuyimiriza kuŋŋaanya mikono. Naye ensonga eno yatandika mu mwezi gwa 2 ate kati wejjidde wekudde ejjembe mu Paalamenti guno mwezi mulamba, kati Government Chief Whip okumala omwezi mulamba abadde aliruddawa. Naye waaviiriddeyo tetukinenya, tetuyinza kunenya nti lwaki aluddeyo. Watuuse w'abaasanga omulimu watandikira. Mpozi n'ekisembayo, ffe katwetegeke mu kaseera kano yanditugambye mulekeraawo nga tumulaba ayina kyakola ekigenda mu maaso, naye ayina kyakolako. N'ekyesirikidde yebise bulangiti ku bigere ne ku mutwe, kati nga naffe tubeeraawo naye nga tutuula. Yeebase ali mu birooto bye. Ababaka tuyinza bagamba nti muyimirire nga tulina ky'okozeewo. Bw'ogamba muyimirire kubanga nkola bwenti. Consultation nnungi nnyo bulijjo. Consultation tujagala ejja tusanga nga tutambula, tetujja kufuuka bakyesirikidde we banaaba tusanze we tujja okuyimirira. Kino si kyakufa na kuwona, naye tulina okugenda mu maaso n'enteekateeka yonna. Kirungi matabuta, tulina okwesiima nti nno tuli matabuta. Tujja kugibanjulira olunaku lw'enkya kubanga yisalesale
awunzika kubanga bakanga bagambye nti tebaliwo naye olunaku lwenkya bajja kubeera state of nation address abo nabadde at least balina obuvunaanyizibwa n'omulimu ogubaleeta ogwa state of nation address tubakubiriza abaka bakyasigaddeyo olunaku lwankya mujje ekintu tukyabye.